Na kamara kusimu. Abada kuba kuyange yo mungali ya MTN. Noti musambu tano musambu. Yale diyo yeriko. Noti musambu tano musambu. Munoti tane munoti tano. Na wakuba kuyange yo mungali ya siku gana. Halo. Wajisebu. Henry nama sagari kamuli. Jamu maiso muna. Ati mboza kose tuwala banga ya. Kose ye etuwala banga chi. Kukidi mbo kata mbana lewe. Kale kale. Awena masagari mwena tuwende ino. E, mbula muti. Wende la dena paka na mwendwa. Paka mwuruke mwebali kubaku. Awevu yende kidera. Namu mwebali kubaku. Nakasongola yes. Mutuwe. Yes. Onoba mwese. Magezi Anthony. Okusinzira ekidera. Ekidera Kikondo mwebali kutuweleza era twauliriza ino nze Magezi Anthony mbuza singa mba nenzo kusomesa abantu bange mu buyende eno district mu Budiope West musobola otuleetera isomero nsigaire wiki diki omwana waimwe otyo ugira kidanga mwana ugira damu kwabo Tukuna nabala, mpola mpola. Kati ya yasose, ya buza. Kati suwale nono rumu. Halo? Eyo. Wangi sebo? Sibio cha sebo. Mlungi sebo, sibio cha sebo. Mlungi sebo. Manya nejo sezi de? Ize yeze bati yotuwa nene wate nte kayunga. Wante nte kayunga. Eee. Hele maso Patrick. Kati ya mwa kukio. Kati ya kuhiko uko. Okay. Kibuzo chifana gana mechori kati yomkulu ayabu uziza no yo wawente ete kibuzo chifana gani kibuzo chifana nisa ako nti sente mmeka sente tujia kubulira tukubile ku 0 musambu musambu 2 asatu mumu nana, asatu mumu enda, asambu musatu. 0 musambu musambu 2 asatu mumu nana, asatu mumu enda, asambu musatu. Ea tero, eri 0 musambu 0 2 asatu mumu nana, asatu mumu enda, asambu musatu. Jidamu ea tero, eri 0 musambu 0 2 asatu mumu nana, asatu mumu enda, asambu musatu. Tujja tukubire kasimu ako tukunyonyole kulokubanga kosi za njawulo n'ebidduka tuina bya njawulo yesonga lwaki sikugambye banga nti ejja twala banga bweriti oba sente bweziti tujja kuba tukunyonyola ngo tukubidde ku nnamba ezo oba ajje kenyini oba ojje wano kirungi oli wakumpija ku ssomero wano sana rodi wano Kayunga Town Council yenyini yangu sana lodi okumpi na ne somero ya Bishop Brown Primary School au tujja kuba tukufuna bulungi ofisi za fedhili au kizimbe kiramba tujja kubula gwebuza kulukwago MS Driving School kizimbe kya mizugena chona kwa kisiga era kirike ebigambo lukwago MS Driving School ekigambo kinene ekizimbe kirimu olwe kirimu kala ya orange ne mukala ya papo ojja kuba otufuna bulungi se waliyo murara bande bana naona kama mguu ogende na boru wangi se kale se bona je bale ana mshu shabana ha ile kali kuna timu na mbele shabana ole kitala tanga choki uje kalise doza tu tugende nawo waliwo wakatudde muona kusoka gamba kitwala banga ki okuyiga emotoka era nawe tujja kuwa namba za fedesi molwensonga totwawulidde motoka kijjo yagala ate tulina emotoka ebika ebyenjawulo ate n'ekirala n'obwongo bwo bukweyimirira si bwongo naye okufaayo kwo tetujjaga nti bwongo kubanga imoro katetweta aga mtu ya soma. Aya soma wabaji ali, aji ya soma.
kubeera ku ttaggo naye tekintegeeza nti si ayasoma yekka nti yalina okuyiga emmotoka n'atalinnyangako mu ssomero tumutendeka era n'ayiga bulungi kubanga tulina obukodyo bwonna okutendeka abantu abayasomako n'ataasomako n'olwekyo mukulu tukubire ku 0702 38 93 73 0702 38 93 73 Airtel 0702 38 93 73 Airtel 0702 38 93 73 abalala bakibuuzo ekyekirala ekibuuzo ekirala nabikananga enkyera kibadde buyonjo.